anyambe kuba naye mbadde n'obuzibu esinza kugamba nga mulaba muleeta ekyankwanzi basiri Masaka ndi kyankwanzi eno n'engeri gyasobola ne bakuleeta bamuleeta kyankwanzi nga tutuuka tutandikira awo ekyokukola bwe bamuleeta ekyankwanzi Mzee naye ekirala kye mali njagala okubuuza ekyo wabaddewo obuzibuzibu wabadde olinamu n'ejjamikali kya kuba abantu badde bamanyi nti Kabuye Ssemboga ya muzaala ebigambo byabwe lugambi ku ntegeera yaabwe nga bo kuba naye mwennyini abadde akyogerawo atyo nanti entegeera yaabwe bwatyo bwebata mwana kugamba oba byetaaga bagamba tutya simanyi kumanya omwana naye binazo byabwereere bya kiyaayi okay tebiriyo enyende abantu bazuula buzuuziriza egyabwe eyo kati omwana bagamba nti no toli taata we gwe n'ogamba bugambi nti kale goza tekisobola kukola ogwo mutabani wange naye bimaze emyaka nga mukaaga nga simulaba omwana wange akulidde maama we yamumpa yafiire Rwanda yamumpa nga omwana wa mwaka gumu nti maama we aba yafa kati maama we yamugambye nti sinze muzaala ti omuntu azuula obuzuuzizi nti ebyekiyaazi embeera Kampala kakati yamanyi bwensula amanyi kugamba yafuuka yalaba nti yagenda wala famire yonna bataata be mwebali mu bibuga abanyina mwebali naye tebamanyi na gyabeera kati gwawe oba omuddamu ki era twali tatumalira na biseera bakubye esimu nti afunye obuzibu kale waba afunye obuzibu balina muleeta eno waka mikwano gye Kabuye Ssemboga bamuleete waka balabe Kabuye taata we kati gwe amannya go Kabuye Twaha ani Kabuye Twaha esibu kuva 7 mu kibingi bali ye wabadde ng'ayogera nga gwayita taata we nga buli omu amanyi Kabuye Ssemboga nanti lyeryo eddalu era nze kati omumenti kati yafunye paka kyamuntu endaba nti taatandika dda oyinza okugamba nti taalawo si yakuza kati kubiraza amasimu lwaki bagamba nti kati gwe obadde omaze ogambye wakoma ddi omuwuliza nanti ngamba fe twali twasirika busiri nze maze emyaka oba gamba eng'5 bamukatulira mulaba waffe yaffe Masaka ntuziika gye namulabako ng'alina abavubuka bali amayirungi bali kugamba ne sibitegeera ne mutunuulya ne ng'akalira boona naye mwaba maama we ntinalabika anywa enjaga kati ntandikira awo nga mawulire buli kimu ekibaba bakituwa kuba TV abeerako n'abantu babanyola ebintu byabwe babeeramu kati tutera bye tukola situniza kutawaana n'abo kati osama kitomuzaala ng'ate abaana bala tubalina kati goyinza kutawaana naye kufuna ekyokukola omuntu omukulu abantu beegomba kunoonya gye babaza ate famiri yaffe ewaffe ne famiri nsinga olunene kati ye bwaleeta ebyo omanyi abavubuka bagenda ne bakula ate kati si muvubuka